Abasuubuzi baffe mu Masaka City abakolera okumpi n'enguudo, abatunda chips n'enkoko, abatunda ebibala, butunda, abatunda obugatto, abatunda emmere n'ebintu eby'enjawulo, mukimanyi bulungi nti olutalo lubadde lunene olw'okulwanirira eddembe lyammwe, kuba twalumbibwa abantu abatassa kitiibwa mu ddembe lya buntu na mu bwenkanya, abalowooza nti ekibuga kino ye omufunampola oba omunaku talina kukibeeramu. Tulwanye ne tusika emiguwa mpaka paka akaliro we bakawulidde. Bula 6:00 za kiro n'abaana b'enkoko. Mukijjukira kye twasalawo ne tugamba boycott Namayanja, kuba mmeeya wa wano e Masaka abadde asirise nga bawamba ebintu byammwe, nga babakuba, nga babasiba. Y'omu ku batunda enkoko muno, alunda enkoko azibasuubuza. Ne mbagamba tumuboycotting, era ne mumuboycottinga. Kati enkoko zibadde zitandise omufiirako mu biyumba, nga zitudde azirya n'abaana be n'abakozi be. Nadduka e Kampala, ebyabadde bimututte wa Honorable Raphael Magezi byabadde birala nnyo. Zino ssente zebagenda babajjako 90,000, simanyi 3, simanyi ez'abasawo 2.5, simanyi emeka, essente zitagenda mu bbanka, wabula ze bajja basolooza mukono mukono. Ng'agenze minisita azikkiriza aziteekeko omukono, Honorable Raphael Magezi n'amugamba nedda, sinnatuuka kwendoosinga oba kuteeka mukono gwange ku ssente zitali za mu bbanka. N'amugamba naye gumiikiriza. Nameere yatuyita tujje e Masaka, omuwabuzi wa pulezidenti, tugenda kujja e Masaka mu city, tetukyaweza wiiki 2. Oyo so-called mayor Namayanja bwe yalabye nga bimutabuseeko, nga abaana tebakyagula nkoko ze ze yali abasuubuza, bano abakolera ku makubo kuba baabagobaganya, babaga simanya mutandika ssaawa mmeka okukola, nga boycott erumye. Ate n'alaba nga ne ku ministry eya local government ewa Honorable Raphael Magezi tebamuwadde nnyo makulu, bamugamba agumiikiriza kuba ffe abadde atubuulira ensonga eziruma abantu ye Nameere. Tugenda kujja mu kitundu tuza addressing ebijeno, tuwulira obubbi mu parish model, tuwulira essente eziggyibwa ku bantu, simanyi empooza president ze yagaana, simanyi empooza nga receipt teziri mu mannya ga gavumenti, simanya ssente ezitagenda ku akawunti za gavumenti. Tulinde tujje byonna tubiraba omulundi gumu. Bwe yalabye ng'akaliro side ne side kakutte, nga bimusobedde, gamubugumye, kwe kutandika okuyita obugulupu abatembeeyi b'oku makubo, mujje mbasisinkane ku ambiyansi 6:00, ab'egindi ab'oku safaari mujje, temulinnyayo. Ekinene ennyo kyagenda okukola kwe kubatuuza mu lukiiko ne bye mutakkaanyizza abibakakaatikeko nti mwabikkaanya. Weegendereza nnyo omuntu abadde takufaako bw'atandika okupakuka n'akuyita mu nkiiko ez'okupakuka ez'ekimpatiira. Kyangu nnyo n'okuteekako nti bwe twatudde kumpi n'ambiyansi n'abatembeeyi twakkaanyizza kino nga temwakikkaanyizza, onaakyegaana otya nga wagenzeeyo? Tuyisizza ebizindaalo, tubabuusizza, temugendayo. Yekyo ekiseera, kyekiseera tweyambuleko abalimba. Bino ebintu bye mubadde mumanyidde nti mukwata bukwasi ntalo za bibiina bya bufuzi, muli muli opposition ne muvunza abe NRM ne muvuma president ne mutiisatiisa buli muntu, ebyo byawedde. Abantu b'e Masaka bakkusa ebibiina. Uganda wano be bantu abakooya opposition eno gye baalonda, simanya bakina Namayanja, bakina nnaku musana. Namayanja mmwe mwennyini mmwe mwatandika politics wano mu Masaka City oba mu region wano ow'obukyayi, obw'okulimbalimba abantu nti bwe mulonda opposition olwo mujja kuba bulungi, olwo eddembe lyammwe mujja kufuna abalirwanirira. Naye abantu baabakuse, baabaasimudde, baabasesemye, kubanga abantu baalonda nga bamala galonda nti nupu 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 weevu. Naye kye mutuusizza ku bantu, abantu bakaabya amaziga ge batakaabangako mu kisanja kyonna, bakazi mmwe ne basajjamu bakagwa ensonyi. Era ebyo by'otiisatiisa abantu, simanya gwagaba kaadi za nuupu, simanya ate wano gwajja okulagira ani awangula. Nedda nnyabo, n'abe NRM tugenda kuwangula akalulu, tugenda kukawangula mu Masaka City. You know why? Abantu bagenda kulonda muntu, individual merit. Ebyokulonda ebibiina nojja nga weekwese mu nuupu, nojja nga weekwese mu kuvuma President Museveni, nojja nga weekwese mu simanya nga weekwese mu Bobi Wine, nojja, tebiriiyo wano mu Masaka City, tebigenda kukola kuba abantu bakkuse. Individual merit. Bwe balonda Namere baba bamulonze nti ono omuntu ddala asaanidde okuba omukulembeze. Bwe bakkuta owa opposition ne bakusula baba bakukkuse nga ggwe nti tobagasizza. Tukooye ebintu ebitali bya bwenkanya, tukooye obulimba, n'onyigiriza abantu, n'ofuna w'osanga amazima n'ogatomera, ate n'odda n'otandika okubabuzaabuza obulimba. Tujja kubwanika, obuyaaye mujja kubupanga, tubupangulule, ekibuli mujja kukireeta, naffe tukireete. Abantu tebagenda kujja mu lukiiko lwo olw'ekimpatiira olw'obulimba. Mpozi ng'ogenda kupangayo bupanzi bantu okoleka crowd, olimbe nti abasuubuzi abatembeeyi bazze, tebagenda kujja. Mpozi ng'onaabana bakisiikirize seat fillers. Naye abatembeeyi abatuufu twababulidde dda, abantu baffe tebagenda kujja. Abatembeeyi tebabawuddiisa, bajja bakkirizisa ebintu ebitagenda kubayamba.